muntu wenna n'obusungu tukubira kubira amagoma embeera gye tulimu ya bwavu nnyo anti enkya birthday yange naye bampadde kukasente ka party naye mbalayirira obutagikola saagala kwonoona ssente nkyabala abalamu ndaba endya y'abantu bange abanninaanye naye buli wembala abalamu ndaba nga beeyongera mu nnamba olwo nendaba nga obukadde obutaano wali ne ŋŋamba nze nno shamimu ku njagala gye njagala ssente omanyi mumaze emyaka ng'esatu nga nagoba birthday party nga njagalamu bwagazi ssente naye nnina omugagga we yampadde nkola epate naye nga ŋŋenda mumalamu amaanyi naye ate olulala tajja kuwa ssente ro olulala era naaba ndi ku mugagga yomu era olulala ate nja kuba ku mugagga mulala ngaogobye naye nga sofa mwebale nnyo mwenna abanjagaliza birthday nga dde tennatuuka benkubya oluseke ne benkyalukuba enkya mukeereko okuweereza ssente ngenda kuba bize ngezituukako zenzijjako kuba traffic agenda kuba mungi oba nakuyambako awo mukujjako saagala yenna nnyambako ku ssente emba active ngenda kuba bize ezijja nga nze ntereka malembule olwo abanaku bagenda tutandika okunkubira nti ate kati omwana amize ebbiidi ate kati omwana adduka naggwawo munnange onoosanyua okukubira mu budde buno naye tubale tulyawo okugulu ne kwekanga ne bakuwanika nze mudde ku maanyi gange ag'oluseke mugamalira ebizibu alhamdulillah omwaka guno gwo alhamdulillah mungu tumwebaza gutambudde nga bwe nagubala sikripiti ya mungu sivangako era essanyu lyennyina ku birthday eno teribangawo teribangawo ye birthday etuuse nga sirina stress ye birthday etuuse nga abagagga bandi bulala nga nange mbali bulala so sofa buli ayagala okumpa ssente tombuuza bibuuzo bingi sirina answer teekako ssente bonna kasisa kiba nti ssente ku birthday buli omu akkirizibwa until further notice Ramen Hair Sport basangibwawo ku St. Anne kabowa awo ku kikubo ky'omukulu w'emmamba Gabunga Road erinnya nze Shamimanja neddira mutima omuyanja nzaalibwa Masaka Serinnya era nsaba okujjukiza abaganda mwenna neggwanga Uganda lyonna at large nti Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga y'akyali Katikkiro wa Buganda era y'akyayina ddamula ate agikwasizza maanyi ate nga naye yeddira mutima omuyanja akyayina ddamula ate nga tetusuubira nti waakugita kati kuba agikutte bulungi so ekiruma nga njogera ku muganda wange mujja kunywa obutwa oluseke lwatuuse wa muganda we ewaani wa Katikkiro kati ate oyo seraamu kuba luseke kuba ye bro era atumiddeko ab'omutima mwenna mu ggwanga Uganda abali wano n'abatali wano mwebala omulimu gwe mukola naye ndowooza Sanchez ne anko muntomeremuko kukantu kano nga kali kokka enkya birthday yange njaga kwewuliza bulungi njanyiiza banaku muntemeremu kukantu kaab'omutima n'ak'Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga nze mmanye nti birthday ewedde iko photograph and videography bakuba bifaananyi basangibwa ku Nkrumah Road kizimbe kya Light Room K08 oba osobola okubakubira ku nnamba y'essimu ggwe atayagala kubeera ng'ate oyingira ekibuga ne bakusanga wonna w'oli ku 0709935788 gendawo ate babeere nga bakuba ekifaananyi ekitaliimu kinzaali
Yes. Kati oluvannyuma emuvaawo mujje mumpagireko ntunda engoye z'abakyala abali corporate elegant and unique. Oyagala kwambala ku ngoye z'empanvu ennungi, two pieces ennungi eziri unique nga togenda kubanga mmwe abazze okutunda emmwanyi mwena mwambadde ekintu kyekimu baleme kumuleme kubba nsigo. Kati bw'oba oyagala kuba unique, name is Glamour Palace. Ndine Hamlove, abasinga mumulabira ku TikTok. Abasinga bakulabira ku TikTok ndowooza. Simanyi oba olina YouTube channel. Oli ku Instagram. Yes. Oli ku X. Yes. Oli ku Facebook. Yes. Naye osinga kubeera ku TikTok. Yes. Hamlove agenda tubuulira yaani, azaalibwawa, lwaki yeezinyaazinya, lwaki yeemoola, akifunyeemu birungi ki kuba ndaba ebibiyinza okwabya ebisinze nze nga nze. Kuba muvuma baaba abaana baawe. Naye bakuvuma. Nze kennyini ndi kivumo, ogenda kunvuma ki? Ndi mulwadde nno. Naye mukama engeri gye waliwo gwe nalabira nkomenti nze n'agamba Shamimu oli muwala oli mukyala naye oyogera nnyo si kirungi eri omukazi okuba ng'ayogera nnyo bwe nti era ne mmuddamu ne mugeba ebigendo bigambe nnyoko. Nze nabagamba si wejja bwe ngitwala. Ate aboogera basooke batereeza ebika byabwe ndowooza. So Hama oli otya? Alhamdulillah, so far so good. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwana wa busilamu Ham. Yegwe Hamza. Yes. We dira ki? Ne dira nkima. Yemwe bannamuddu. Bannamuddu, bassentongo, bannassali, bannalukwago. Ham, amannya go gwani? Ssentongo Hamza. Ssentongo Hamza. Uganda wa jaja blues. Oyo. Ssentongo Hamza, we dira ki? Ne dira nkima. Oliva mu famire y'abaana bameka? Tuli abaana 8 ewaka. Abalenzi bameka? Abalenzi tuli 6, abawala bali 2. Abawala bali 2. Wasomako? Nasomera ddala. Mpakawa. Nina bachelors mu hotel management and institutional catering. Bachelors mu hotel management ziwakwata n'oyiwa ekigooti n'ozeemoleramu okusukka woyina okukoma. Sazi kuba kigwo naye nabyo tubikwasaganya mpolampola. Ozikola? Olina omulimu gw'okola ogwa hotel. Nabiwummulamuko but inshallah. Weesuubira okubiddamu byonna. Okay. Ndi mu process. Oli mu process ebiddamu. Oyinayo ku mukyala? Alhamdulillah, omukyala ajaali. Ndi mwami muwoowe. Oli mufumbo? Ndi mufumbo, omuwoowe. N'abaana? Allah yali atuwaddeyo omwana n'amututwalako. Yes, naye inshallah. Ngutagenda kibi inshallah. Tusaba Allah akkirize ate abongere. Inshallah. Ali atya omwana ow'obuwala? Alhamdulillah, omwana ow'obuwala tannaba bubi, ali bulungi. Ebintu abibala bwe yabibala bwe bitambula bisanga. Teweerabira ne weemoola ng'oli naye? Neneemoola nga ndi naye. Lwaki mba neemoola nga ndi naye? Kati gufe twakumanyira mu kwemoola. Kino eno business. Actually, ndi muzanyi wa film. Ozanya film? Yes. Okay. Kati mu kubeera omuzanyi nina waliwo kye bayita character. Director wakeera kumakya n'akugamba nkuwadde character, olina okwambala gomesi, olina okukola bw'oti oba okukola bw'oti. That is what you have to do at the moment. Kati ye content gwe nkola. Nti content gwe nkola nali mukola mu kusooka for fun. Nti kunyumirwa olabye omugayi akoze ennyimba z'abakazi tabikoze bulungi nogamba let me try to. Kati time neetuuka ng'ate abayimbi banoonya okumpa business okukola challenges. Tobyekolera nga bibyo?
sibikolanga. Abayi bibajja. Yes. Ne bakubira ntamu njagala kunkolya mukayimba kan. Banji nyo. Banji nyo. Esimu yo ejudde namba za basereb. Basereb je bali. Alhamdulillah Mungu ampadde mikwano. Kayimba kika wasokera kaka gam ne ka hitinga nola banga buli muntu agaba nangi gaye. Comments ne zili nya, chano yo ne eri nya. Lwali luyimba lwa flash love. Ero mchalo oyo mwagala nnyo bambi. Lwali luyimba lwe bali baluyita bya bulijjo. That song. Kati we nalukola ndoza mu lunaku lumu. Lwali lumaze okukona 30K. Okay. Yes. Naye ne lutambula ku speed. That's when abantu batandika okutegeera nti wuuyo. Actually ye yalina breakthrough yangu tandika kufuna. Emirimu emirala. Mu bayimbi. Ejoku vixininga mu nyimba, ejoku kola challenges. Oli vixin mu nyimba? Yes. Wa vixi, wali vixin mu nyimba ki? Mary Butter, Olwandi Mlalu, Flash Love yenyini nakutegeera. Waliwo Viola Nakitende, Soulmate, banji. Kati bw'oba okola ebintu bino, oteeka awo essimu yo. Ogiteeka kati kati. Ebiseera ebisinga kati, ebiseera ebisinga waliwo ankwata. It depends. Kati gwe n'olimba osooka dukwata lwonna. Actually, omuyimbi wajja na akubuuza ogenda kukolera sente mmeka. You be like, ngenda kukolera bweziti. Then bw'omala omugamba sente n'akuweereza sound. Bw'akuweereza sound, kiba eri gwe okutuula mu sound eyo. N'owuliriza ebigambo flow yaabyo. Bitambula bitya bikwata ku ky'oluyimba lutegeeza ki then n'olyoka ogenda mu action n'okola ky'onokola. Kati bw'omala oddukwata buno obuntu buno obubaawa buli mu ggwe muli. Obuluwa. Actually Shami, ati kati nzomanyi okwemoola ndi bro. Okwemoola kwagaana. Ebiseera ebisinga ndowooza omuntu bakitiktokers bangi. Naye omuntu okustandinga out. Nagamba kanonye ham abane ensonga lwaki kati it is always good to have that uniqueness in you omuntu omulala gyatasobola kubeera nayo gwate n'ogireeta n'ogisamba bintu byokola n'osobola okulaba ng'otambula kati kuno okwemoola watandika okuva mu buto nga bakulaba olimu okwemoola kwajja wano nga ntandise nakukola content wano wallahi wano wali otudde bwe mu kamera wagenda okulaba nga ebintu byaireeta byokka ebyokwemoola. Actually natunuuliranga nnyo no Scott oba omumanyi owa Rema gwe natunuuliranga nnyo ye nolo modowo. Actually gwe nayigirako ndoza okwemoola kati soko ndagemu awo bw'ofiringa oluyimba ng'okola eriiso lino yina engeri gy'oli mzoola. Kyekyo kyonna nkigambye kiva ku ngeri gy'otegekamu content wo. Nti bwe mba ngenda kuzannya ku set, script director giwandiisa atya, nina kubeera na costumes zitya, n'olyoka osimbula embalansi. Olwo olimba bwe walukola lwa trending nnyo lwa flash love, nange nalulaba. Bw'omala odduka ne trending, mu comments temwalimu kigambo nti naye simanyi ono misala anakyogera. Actually, ebiseera ebisinga. Nti you're not straight. Ebiseera ebisinga, to be honest. Ebyo ebintu byajja ne binkuba. Ne ndowoozaako n'okuva ku TikTok. I wanted to delete the app. Naye ate ne neebaza omukyala gwe nnina. Mukyala weeka? Yes. Nti she's one of the sources. Kwe neesimba bwenti. Nti ekintu we kijja nga kiyuga bwe bati akugamba nedda. Aba aboogera tebagenda tuleetera sente ku mmeeza. Oshegeera. Ky'okola okikola kubanga olina ky'okirabamu ate kirina we kikutwala. Emikwano gye kikuwadde bo tebagirina. Sente z'okifunyeemu bo tebazifunye. Oshegeera. N'angamba sigala w'ey'okugivinga app. Tukole. Mukyala wo kitegeeza ali supportive ku byokola. Very. Alhamdulillah. Era nkyebaliza Allah. Eyo gy'oyitayita eyo abantu bakulaba bwe bati bigambo ki by'osinga okuwulira nga boogera?
abakumanyi abamanyi bogokola bigambo kibe byabasingo byowulira nga boogera actually abasinga bagamba siyo yoga ye mulanga abawala siyo yoga okitegeera uyo alinga abakazi yes then abasinga oyo musiyazi okitegeera naye nga at first byannumanga gera nkaaba n'amaziga nenjagala okuva ku app neŋŋamba naye kiki neŋŋamba I didn't come like I came for TikTok ku having a fun kati ate bino ebivaamu ndaba biri uncalled for nkikoze ntyo kitegeera nemala nentula wansi neneebuulirira neŋŋamba Hamza manya ennaku yo omanye gye wava otereeze ky'olina otereeza abazadde ababo bwe babiraba bagamba ki tebannakuyitako kugamba mwana wange kintu kino aki tokireka meeting ze bakantuuza ndowooza sizimanyi olw'ekintu ekyo ekika kitudde meeting kikooye kitudde obusonda bonna naye alhamdulillah bamala ne bategeera omwana gwe balina ne bategeera ekkubo lye yakwata ne bategeera nekyali meeting zaalingamu ki meeting zaakuyitanga lwaki mulimu ki gw'osobola okukola olekeraawo ebintu okuwe ssente ogutandike ove mu kwemoola ko ggwe nti awo mu kwemoola awo mbalayirira gisibaawo actually abasinga kye baŋŋambanga naye kiki osobola okukola Hamza otuyambe ove mu kwemoola otuyambe kubanga bintu ebyo nae ebika byaffe birabye byo birabidde ddala bambi tubisaasira tubisaasira maama ne taata nga bo bambi bali kuki tebakuzaako mabbali nga maama ne taata nga tebanayita kika nga mwana wange ebigambo nga bitususe alhamdulillah te be basooka okuntegeera maama naga mwana wange wemuddeluno ne bategeera koozi ya buli kimu maama wamanye okuweereza ka vidiyo kati ngaabalala naga wayimbye kano mwana wange kati naye maama wamanye okuweereza naga wemuddeluno aa tabikola tabikola ebyo naye weemoola wakuguka wakuguka naye ate nga tekuliimu bitabo shabi naawe osobola okuyiga kireke mukwano kireke tontwalayo kati Scott wamugjawo kuba kati mukwemoola oli bulala sijja kugamba nti namugjawo waali naye nange wendi okay ogenda kukola sho bagiyita batya An evening with Ham Love. Byakwemoola. Nedda. Si byakwemoola ku luno. Kuno tugenda laba talent. Of which twatudde ne ttiimu yange ne tuwandiika omuzannyo. Oh, that's nice. Yes. Theater? Yes, it is theater. Twawandiisa omuzannyo. Mungu namblessinga nti baganda bange abamu. Kuba Ebonies bakkiriza ova mu Ebonies sivaayo naye ntera okubakolerako bafuuka mikwano gyange kati baganda bange abamu ne mbatuukirira ne bakkiriza okunzanyirako ne ŋŋamba lwaki sikikola nenoonyako ne kuba tiktokers ab'enjawulo kwegamba it is going to be something ndeese abantu be mutasuubira kubeera nti basobola okukola ekintu naye ate nga bagenda kikola at their best ofunye kuba sponsors alhamdulillah nfunyeeyo naye nkyetaagayo tiket yasene mmeka tickets ziri ku 200 ordinary 400 VIP emmeeza eri ku 500 ku Bati Valley iye famire ndoozayo yeyasoose okugula tiketi babadde so supportive ate bali ab'ekika bali abaakuyita ne bagaa tuyambe abo basaba tiketi zabwerere lwaki simanyi toba bagambe nti be balina okusooka okusapootinga bo basaba zabwerere abamu tho abamu
ba promising okugula. Era inshallah ndowooza nja kubayisaamu. Maama agenda kujja ne taata. Bagenda kujja. Kati onaatuwayi ku session yakayimba. Etya. Nga bino byokola because kyo ebikuleese abantu bye bakumanyiddeko. Ngenda kukola muzannyo. Gwokka. Kati omuzannyo basuubiremu bingi. Nti muyinza okuba mu session eyo yonnyini abantu gye balindirira. Eyinza obutabaamu ate ne tugireetera ewantu awalala. So it is just an evening with ham love. With ham love. Mm-hmm. Ham love. Wali oguddeko mu love. Bako eno gy'olimu kati eno ey'okufumbirwa. First cut. Incidences nyingi ziwerako. Sto sali omu w'otuukidde okutuulira. Ziwerako. Zibadde nyingi muko. Ziwerako. Daavu kijojjukira kati ekutwale mu depression. Oba eyakutwala mu depression. Eyantwala mu depression. N'ogamba omuwala oyo yankola kino. Naye nga nali mwagadde nnyo. Naye nekintwalira ebbanga okola nti neerabira omuwala oyo. Nempita mu kino. Sigenda agamba nti gyeri. Toyina mutima. Ngulina. Naye ate I know how to handle my issues ng'omuntu. Nti neera sisobola kukkiriza muntu gwe ndabye bukulu gwe nsanze ate kulaba nga atambuza obulamu bwange nga ye bw'ayagala butambule. Ekitegeera I think kye kimu ku kimpanguzza. Nti ompanguwa. Si gwe agenda mu depression. Sigenda agenda. Yakisirusirwa ebyo. Byakiraalo. Ogenda otya mu depression. Sikiraba. Ogenda otya. Toyina kyali kikututa mu depression ke newe basiraavu. Mpozzi incidents eno ey'obusiyazi. Nga bakikupaatinkako. Ndowooza kye mba njogerako. Kubanga Shami tewali kiruma nga muntu kkeera ku makya nga takumanyi, tamanyi gye bakuzaala, tamanyi lifestyle yo, tamanyi biki by'okola, tamanyi baani b'osocializinga nabo, n'akeera ku makya n'akukubako eggambo eddene bwe lityo. Kandiyite naggambo, kitegeera. I won't say ababikola tebaliyo gye bali. Kitegeera. Naye ate si nti buli muntu gw'olaba oba gw'oteebereza okuba ng'akola ekintu aba akikola. Kitegeera. Nze nnyinza okubeera hardliner nga mmanyi engeri y'okwehandolingamu nga nja kulaba comment wano nvumye. W'onvumidde wennyini nkole vidiyo. Ate oluusi nga neemodde nannyo okusinga bye nkola. Okitegeera. So kirumamu. Kirumamu. So tonafunayo ku bakwana. Baani? Balibali. Balibali. Nga balowooza oli mu bo. Bo nga bwe bakulabye bati balowooza ono munnaffe. Sijja kugamba nti tebaliyo gye bali. Era bajja mu inbox za TikTok. Naye bw'ojja n'oweereza messages zo. Kuba ene namba yange gyeri ku bayo bajja mu WhatsApp direct ne bawa endowooza zaabwe ne bakubuulira bye baagala. Basinga kusaba ki? Basinga saba ki? Kyebasinga osaba bati. Basaba mukwano of course. Can we date? Can we do this? Okitegeera. Naye n'obagamba ki? I don't give them time. Lwaki mba nkumalira obudde nga kyoyagala sigenda kikuwa. Mba blockingirawo. N'oddayo n'olaga mukyalawo ku message ezo. Aziraba. Naye mwali nkubwa. She has access to my phone. N'account ajinako copy. Mukyalawo? Yes. Messages ezijja wano azifuna wali. Yes. N'aseka. Aseka ate abikolere ki? Amanyi omwami we mufumbo. Bwe mba siri ku mulimu gye nkolera mbeera waka. Bwe mba siri waka
mba mu content gwenkola obanga oli kivulu kya muntu obanga ndi ku show ya muntu osegera kwegamba buli wemba ngenda abera updated so okay tuline ham love ali wano ina show inakuza mwezi meka 5 July okay 5 July ina show mugendeyo mumuwagire inshallah so ogambye mchala wo yabera ne password ze simu ali proud ne byokola very proud olo ina mali mchyo mnala gokola ngo jeko content yo gokola ndi CEO owa Hamprints Uganda Hamprints mukolaje Hamprints Uganda to branding engoye ezenjawulo tukola company t-shirts uniforms za masomero kutonera mwagalwa and all that yes kati bo batoli mu bino obere yo ngoli mukola bintu bi era nkolera ku mini price ku level ya mukaga shop number BL604 waliwo Hamprints yes okay kati ebya mmere bino ebya mmere ebyo mbirowozaako era inshallah ndoza katumala kuba atola bakati okwemola ko kuno kuteeka mu style yokulete sowani mu hoteli ofa ba customer tewandi kisudde wandi izo bukodi obuno bonenge yo mola mweri so no lete so one mu style bibyo bina mu kiraba mu future obina mu diguli obongo wandi buzizza ko mu mmere okay kanchiroze ko nyo ne nga TikTok abantu no bafuna Uri omunga bela ongaga banerero njaga kula bengeri jage ndo savinga. Obo oli mukugumu kwala buliri. Shamba byonna. Byonna bikola. Byonna. Kale. So mugene muwagire ham. Oduna kulanga 5 July na ine chivuluche. Enanga kozi yechivulu it is a charity show ngenda sikuigao shami nali food de mwako gwede wali food che sukali oina sukali yes hata with the story tonna jinyo mizeju oina sukali banda ya organizing ane sukali omwako gwede nenga simanyi nti molina wali owulira ati nalwala musujja ningenda bino byetugenda malwaliro ne bajjanjaba musujja ne bamala ne bagamba ina typhoid era ne bajjanjaba ne bangamba nina brucella kati era omusawo yomu yagamye malaria yagamye ne typhoid kati ya ina oronga ntusiza nachusa kati ningenda ne bantwala ensambya zijukira we nagende ensambya we nakoma okutegeera nakoma tegeera ndi mu parking ningenda mu koma okumala weeks zaali 3 ensambya nebanzijayo nebanzija ensambya nebantwala ekiruddu nemala mu koma weeks endala 3 ninga abantu benali nabo mu ward gwe baleeta yafa nga kiki sukali bonga abensambya bategeera nti ono sukali yes nga gwe baleeta yafa nemala ebbanga linnamala mu koma nenzira engulu shami nga sisobola kwogera olaba ng'omwana waiga okwogera ba that kind of life gye nalimu it was really so hard to me. Ebiseera ebisinga nze nalowoozanga abantu abakola charity oba abayamba oba beeraga oba biki naye ndowooza I got 1000 reasons okulabanga nange nkikola lwaki njagala kwebaza Mungu kuba yankomezaawo obulamu shami namala ku TikTok okwo ebbanga eryo lyonna nga siriiko niye olunaku lwe naddako lwe nategeera nti ate wadde nvumwa nina abantu abanjagala nina omukyala ali mu diaspora yansasulira gym olwalinga okurecoveringa bw'ati yansasulira gym okumala emyezi 5
Kichingo mbili gususe. Mm-mm. Kwa anti batu advising kukula exercises. Mm. Nasasula gym. Nine ayabanguli range mmele ona ushegera. Oh, nga kutera kata na kutera kana kutera kasa tune medication. Ushegera. Kwa gamba simanyi. How I can thank those people na yenga. Katina we kuba insulin. Mm, ne kuba insulin. Ah. Wakai goke kuba. Nke kuba. Nemo kusoka it was where had neka tinze kuba. Ani akugulire dagala. Ndi agulira kuba nkola. Kati uwa alinya aka. Alinya. Alinya naka. It always depends. Menga abera. Abasawo kati bakujanjabira Dr. Wali wali chirudu. Ali chirudu. Kati sente zo jama chivuru agala zikola muji. Na njagala kwata ko 30% ko sija gamba zonna kubana nge siri bulungi. Bade manyi ngana awe ndabe. Ne njagala kwata 30% ufuneyo kubiye kubikozesebwa. Kubalwadde basukari nga sabuni but specifically mubalwadde basukari. Atoba we sukari era. Mm. Njagula ebyetaagisa sukari. Kati gwe tochanywa sukari. Bwe bitimunywa. Yadde kintu kyonna nga kiri sweet. Sinywa sukari, sirya anything sweet, sirya anything fried. Boyiro. Boyiro. Namunyu. Mm. Mpozi n'ekigaji. Mm. Mm. Nchinywa. Ogenda ke mulungo. Mm. Sitera. Wandibadde wettanira yo. Waliyo ki? Waliyo chai. Hey. Tamani sukari. Oliyo waffle. Simanyi gwe gotegedde naye nga batunda yo chai. Katunda yo chai agendera nnyo ku kyennyanja. Nenga alhamdulillah. Nebaza Mungu Roblam. Alhamdulillah. Mm. Tomwebaza bambi Roblam bo. Mm. Kati owulira otya? Mpulira Roblam buli butya. Mpulira bulungi. Toyina tabu yonna. Obujja ko ngoga yadde lofuna ataka. Tekiba na kugayala. Mm. Ebisera ebisinga ejja yokka. Hey. Bade manyi motera kumala kulya kintu kiba kuganye. Ejja yokko. Let me say oluddewo okulya. Oyina lira mu budde. Tolidde ddaga, tomize eddagala mu budde. Muyina eryokumira, muyina n'eryokwekuba. Nina eryokumira n'eryokwekuba. Ate kati banzuddemu ne pressure just of recent. Gundi kyagikola yo omukyala gye yasasulira. Jim. Njikola. Lwakuba yaggwako. Yaggwako naye era kati nsasula n'enkola. Tosobola kutambula bibyo wano nga waliwo benda batambula. Baduka. And that's also part of therapy. Mm. Let me say in the evenings. Otambula. Kale katukusabire sheku ateyo atosobola okuyamba boyagala okuyamba. Mm. Nawe tukusabira Mungu ateera akususe. Sisobola kujja ku executive media neta kwatayo. Mm. Yakuteyo da. Amina tusaba Allah akirize bambi ngo labi atongwasize nakubanange. Ya luma. Ine emyaka emeka. Nina Naweze miaka abiri mu musanvu. Abiri mu musanvu. Waka wali aina sukari mama ne tata. Ali nyebukojja ndowooza. Ali nyoko bukojja. Okay, tusaba Allah atakususe bambi. So, bwe bityo bwe biri. Mugende muwagire hamu. Mama no muwagira. Agende naye. Aina bayagala okukola ki? Ate okuteeka akaseko ku ki? Ku matama. Lwaki sibata? Nsoke nebaze kuba sponsors. Basponsa bo bampaddenze ku ssente. Basponsa bo mulimu ani? Aina mu ku ssente. Anyo, mulimu ani? Njagala kwebaza ba sponsors bange abalungi. Omukyala Mami Gadgets. Ngona atunda tablets z'abaana wali ku Pioneer Mall. Omukyala SK Beddings. Oyo muyiseyo. Atunda bya mu buliri bya mu kisenge byonna. Ya supporting nga nnyo. I love you so much mama. Yo mchale yasoko okumbirivingiramu. No mchala Mami Gadgets. Mukama wange wa Zanzibar Tours and Travels. Nawe nkutumiddeko. Sudden Glow Beauty Home.
Hamaj Tours and Travels, Sula Motors, mwena mbagalanyo. Nye Sula temu mwavu waze. Ana. Anti Sula ndi mutabaniwe. Sula yanzala. Yanzala. Sula ya kuzala. Yanzala. Katifuka milombozi. Sula ya kuzala. Sula yanzala. Kami milombozi. Chinene, si chinene. Yangu, wani mbuzani. Fukami yangu nyonyole bidako manyumi. Mwuna wabu na kore mputu watu. Ama gulugatuke wansi mwana angi. Mbuza senga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuhu. Mutabani uriotia. Jendi senga wangu. Mlonjo uriotia senga. Jendi. Senga ngato nangula meza. Soko gule kumeza. Sura ya guze meza. And. Sura. Sula ya sponsor nzete ya guze meza. Mbade nsaba muguli de meza. Sisa bala muguli ya meza. Mbata nita niso mwono una. Senga jagula ticket to five. Amina, senga neyanza. Senga koze muka sente muruseke. Senga ugenda gula ticket meka. Nenda gula ticket. Nenda guli ya bantu vangevo na. Embera na bo ticket. Senga katama. Kujazi kuwa baba ja simanyi neba ja kuja. Inshallah. Inshallah. So. Nesenga agenda kugula tiketi. Njaga denyo kumanga soya ya kuzara. Ndo uza katio. Nake. Sula nekela uzara zara bana. Kwa ujio kumabaza na basenga wa. Atika mbati nino na mga atido kubala kati hindi wa chitaru. Kushekedi. Hatibuwe nti atibuwe nguze tiketi. Just kula gaba ananti hindi wa achi. Hindi wa chitaru. Nensabano kwe bazo mchala shami mayanja. Senga. Senga kukongile kaka senga. Kanzile wansi. Njagalo tuwa lo mkisa guno kweba za senga wango mlu njishami mayanja. Thank you for the opportunity granted. Mbwe ntio mwana. Manyi, banji, abali kuchano yeno, abandaba, abakulaba, abakuwagira. Mbade nsaba, omukwano, gwemulaga senga wange. Gwemuba mundetera ku Bat Valley Theatre nga 5 July. Mbasubiza, sigenda, kubaswaza. Mwana ange. Anji senga. Senga go wandifu kamili deka. Baba wagizito wafu kamili deka. Senga nchivu na. Senga nchivu deko. Batu mukani baku manjira. Kari senga. To wafu kamili. Go wagamba angabu gambi nti echiru nji jechiri. Katilo otari wafu kamili da. Panja kufuki lechiri. Ya fu kamili anga. Kata ya fu kamili. Ya waga nyara. Obatandi kila obala ganti ebi. Ntubwebi chobwebili. Zese fu kamili. So bambi mugene mwagira omutabani mwebale nnyo mwebalire ddala SK Beddings mwebale kwagala industry eno wagidde abaana naddala bambi abajja abato omukama akuddizeewo mwami n'omukyala mwembi so musibe bulungi mweraba nene nkoleka ate ku birala